So many people were killed by police and economic shutdown in November 2020. You focus. Peaceful protest. And the Inspector Listen General to of Nobert Police Mao. Deputy was fired. General Sabit Muzei. You do remember that. Because the state did not look good. They overreacted. The force was excessive. So many people were killed. But that wasn't the end of those who wanted to continue with agitation. They now formed a group of 3. One group was the P10 that was launched by FDC and Kano Besigye. The other group was the NUP group, really the most amateurish group. I don't know why that group even wants to claim that they can tackle the state. In scouting language, you would still call them tenderfoot. You are in charge of the government and you are listening to that conversation. What would you do? Wait for the mobilization to reach the streets, then you are provoked to open fire, or disrupt it. Remember, whereabouts are not known. It is the role of the government to respond to that as a problem, because it is the government which is in charge. You cannot say, don't ask us, that's none of our business. It is our business. Nzeru kwa Goswali. Waliwo ensonga lwaki His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine revolution yaffe yagijja ku domestic advocacy etajetinga government yokka n'agitwala ku international advocacy that targets global institutions like United Nations, European Union, African Union, East African Community, international key states nga United States of America. Ennaku zino gyali twabagamba tetwagenda mu kalulu kano nti Museveni agenda tulangirira, okay, nga abawanguzi, wabula twakagendamu okukakasa olutabaalo lwaffe, kozi yaffe ey'okuggyako Museveni eri bakama be Abangereza, Abamerica, Aba European Union n'aba United Nations, because power is derived from those international community key states. Okay, bulijjo tubagamba Museveni has got no autonomous powers over Uganda. Now Nobert Mao is grappling with the 2020 18th and 19th November killings. European Union as a key actor in the international community okukola statement to the 2026 elections were a military operation, ekyo kiwa solid justification to His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Abannayuganda ne National Unity Platform okukola petition mu International Criminal Court. Political tool ya United States of America gyekozesa okubonereza buli mukulembeze wa Africa avudde ku interests za America. Nzeru kwa Goswali kyovola bandenywereddemu kafanta. Kuba Museveni abadde ataddewo embeera nti teri ajja munyeenya. Alese babbalamu, alese ba full figure, alese bakasolo. Akuteba Andrew Mwenda, Adononia Yebali. Oba gwe sente za Museveni oli azaaki. So all along tubadde tulakinga opposition key player who can engage the international community in a way that infects regime change mu Uganda. Kuba Museveni abadde ayina byakolera Abamerica, Abangereza, Abafaransa, Abagermany nga they care less about babadde batu blindfolding with elections. But if as long as it bolsters their interest, they care less about the human rights violations. Now bagamba nazino obulungi ava muki mu ddiiro. Tuvula baali balese Omunyarwanda atalumirirwa Nsaasira nakuwalira wamu n'abazadde
abafiiriddwa abaana mu Museveni okwagala okugezaako okunoonya sympathy na attention of the international community. Tebikyakola, wabikola mu kkoni ewa kkoni n'obasalako emimwa obukalabanda Alisira-Kena MV Tempola ozabote bakimanyi nti you can mastermind accident scientific accidents. Makatu yabikolanga ku mulembe gwa Moi nga taba critics ba Moi abali bawakanya Moi nga ikudumas nateekawo nti bafudde mu kabenji. Buli we bakuteekako akazito international community okola ebintu by'ekitujju. Ebintu by'ekitujju tebikya holdinga any thoughts within United States of America. American foreign policy yachuka. Okay? Yali anchored on the fight against terrorism. They had to forward that onto the fight against Russia, China, African dominance. So Museveni lekera okwekweka bintu by'ekitujju tujju ebyo okwagala ofuna ekisa n'abazungu okukula abantu China omunama gwe ne Kagama abazungu babavaamu ekyo ino kimanya kyovola bannato kati eri wali Kenya si Uganda. Kenya kati newe baba baagala kukola force East African Community simanyi force okugenda Congo komanda abawa Kenya si wa Uganda si wa Rwanda. Kagame namulabye Kagame mulabye nga akaba. Okay, bamugambye ebyeminembo ebyesonyiwe none of your business. Naleeta kirinti ugamba you are fighting for your people. Okay, naye Kigali will fight you anytime from now very soon. Museveni, Kagame, Muhozi ne ba enchimeni babwe bayinzo batwala mu ICC oba bayinzo tandiko bakuba jeke. Ate abana Uganda kye tusobola okukola as of now okwejja kwa Museveni peaceful protests like it was done in Libya, like it was done in Sudan of Khartoum. The same way we are going to do it. Bulijjo chovola bana bagambi bine bya economic shutdown byavudde wa Museveni kutu distracting. We need to overwhelmingly mobilize all Ugandans when you walk street like Egyptians did in the Arab Spring. Eyalabanga obukulembeze bukyukawo mu nsawo eyo abantu beyiwa ku street kala abakuba amasasi olwedde bamutaddeko ekikoligo kya November 18th 19th 2020. Nobati Mau byayogera byali okufaafaagana nabyo ehege nobati Mau era bakola ekisoboka balabenga batta any petition at the ICC ku bikolobero bye bakoze. Muzuukuke nze Lukwago Swali ebintu bino twabibagamba aponi we balumba badadini abo we balumba family ya president ewakawe Magere ne tubibagamba nti UN eyinzo yingirawo. We might become a UN mandated territory. The responsibility to protect. Senga Museveni atta abantu. Twesaddake akwata fulaga tugende mu street. Okwekalakasa kuli okuli peaceful. Constitutional kukkirizibwa mu Uganda. Ekibadde kimukubisanga abantu amasasi ng'ekyo kyatya kati kye twagala. Era omwana waffe wakomerawo wano kataka. Ate munaabuuza ekiddako. Mutandika okumobilizing. Mutandika